Omulabi wa Faliko Dream TV tukwaniriza nnyo ekirekyo lunaku olwaleero. Weebale okubeera ku Dream n'okugyekuumirako munnaffe. Okuva eri gye bwakeeredde ate okutuuka wano. Ate ng'ebikyaliko bingi era ogenda gisulako kubanga ebiriko makulu meereere. Tukwebaza munnaffe, weebale nnyo, weebalire ddala. Programu walabye ki egguse? Nze Uncle Bob ne Mukulu Kasozi twakkalidde dda wano mu byafaayo. Naye nga tusooka ne tukulengezaako ate ensinga bw'etambula. Mukulu Kasozi Samuel. Wanji so. Ogamba otya ssebo? Ndi bulungi. Ssebo nze tontya. COVID bakugema. Ssebo ndi mugeme bangeme emirundi egi. Ebiri. Empiso nazimalayo. Wabulako gwa kusatu gwokka atosukirewo ddala. Ate buli lwenzija wano mu Dream. Emitendera mu bampiso okutuuka wano. Jimala bumasoko okuba nti olipo. Jimala bumasoko nti nsobola okukwata mu ngalo. Awo nsikiriza. Katuzikwate mu tewali busibu. Abantu balamusizaako. Kambala museko nange era mbebaza okwegatanga kugwe. Okuva wetu atandikidde olunaku ne lutandika ne ruziba nja kuwebaliza. Ne ku social media nja kubebaza ku Facebook abaweza ko comments aba likes nebirabo na waluwo banja abantu babira no ku Facebook. Yesebo. Bakole yadda omulimu gwa amaanyi nnyo. Waluwa ate n'abali n'emitala w'amayanja eyo batulabira dda community ennene mu America awero ogenda okugira nga akasimu ne babuuza mbagadde nnyo bambi tubebaza bannaffe mwebalire ddala ate kukwebaza manya ate gw'onsinga kunyo nze kukwebaza ate nze omanye ndi musajja muganda ndi musajja mukiga ndi musajja musoga ndi munyankole ndi munyarwanda byonna biri mulundi gumu ndi musese Oja kutia. Mbira mbitida wakami. Nimwe misai inga munano wakumi. Mumu utu omu. Die ni eza mironi inga kuminebili. Wasa nguwa musase, tindi muganda. Chigenze jitia. Tujumadirizo. Uitideke Congo. E Congo katuite yotu labi yo. Bagambi batia. Badie ye Congo. Bacha atoroba. Bacha alwana gane vizi wubiago. Esebu. E gulono wetu wakumi yao. Nade ntani sokula gako koko bwanache malira bwa Mobutu sasa. Bwa Mobutu amazo kuri entebe. Naye omanyi Congo bajanga akanti. Leo King Leopard wa Belgium. Aha. Ya jana abaleta ke bizubu byabo yo naye nabafukire ekizibu. Polira. Olwamala wa atenti ne badda ku Mobutu. Naye nabafukire ekizibu. Kizibu mu kifo kyokanti obukulembeze. Katwe simo ululwe. Nabafukire ekizibu nti Mobutu mukusoka. Kugambide abakulembeze babena kibaita honeymoon. Tuwanaamini nga yakawamba obukulembeze. Ebiseera ebyokutucha mu ngiza. Nakomyawo enjole ya Ssekabaka nako ensi n'esanyuka n'akola bingi. Honeymoon. Naye ye Mobutu kumpi teyalina honeymoon yadde. Teyabawamuko kamwenyu ku madama. Kuba nakugambye nti n'olwawamba obukulembeze bwati mu 2005. Najja akwata bannabyabufuzi. Kwe kwali Everesto Kimba. Namukugambyeko ono nti nobwe yawangula akalulu. Ugonde Joseph Kasavubu mwefo chokuwa tishombe ya wa Everest Kimba na aba prime minister wache ngami kakati ya abadde prime minister Kimba yoro wako watu mkule mbeze otio na mkube komera na mga umula ko so ataku umula anti ya mereku mkomera na aba lalaba tano bonan nongaba minister na gamba antiba ine mkola gana na aba yekera Mobutu Norwich agenda kuwe chokwe ya bilake eri abantu. Eri ensi. Na kunganya mchisawe. Baine chisawe chawe chazimbiwa muatano mwe vidi yao. Aha. Na kunganya balabi ya mitualo etano. Na liokaba tugange ensi yonera ba. Tewali honeymoon. Aba kuba masasi. Na prime minister abadeko agenzo kuwamba. Na abateka wana kalaba. Kuba tugabutuzi. Ensi ngeraba. Gense raba wana ba spectators. Baze wabatade nambole mwena mulaba. Mwichifocho gama nti mpambi kati okutegera gana kakubeo. Ya gamba mbalabye mukola gana muino lukwe luoku wamba. Mukola gana nawa anjie kira. Mugenda okuliamu enso lukwe. Enso lukwe. Prime Minister Bamuse. Wavao waluo Pierre Mulele na yeye aliwa amanyi mu government. Naduka ni yegata ina Stanwe Village. Na kugambia Lumumba je yali adukira. Ye bambiri musikuru. Na yene yegata kuba yekira. Kakatu olu yekira wibuwa guwawe nadukira mu Congo Brazzaville. Elinanye Congo. Kakati Mobutu chiyakola. Natumya abaka inaga mugamba akome omuntu mulungi muwadamu ne state ali kijja mubako muwada kisonyiwo ye akomewo Pierre Mulele mu busuru bwe nayenga zimuzi aba naye nasibengu gunada kubutaka naga mune musajja yasonyi ye musajja nakomawo Mobutu olwamu oli mu bisanja bya Mobutu yenna oli gwe yasinga okutta obubi waji yakwata Mulele na amaso baga mukula munga mulamu banange Nebada ku bitundu bya febyechi ama ne babisala konga mulamu ne bamumenye mbirizi zino zonna
ngachalaba ngamulamu nibadio kabamuta Pierre Murere na yomu sajia kwa isemireme na mungati mungati kumaumu baana boku zaba katiche nakula ganti no Mobutu buli abali wa mufuganya po naba amaliza bafunde tishombe ba mkube mpiso yonafa Murere ba muse wabala po naba seba wugambie faresto kimba bonaba singa yabata abatuze ye Mobutu kakati Mobutu wano wana chemalira bwe buvayo mu myaka jensanfu awate ne chisuka awata jire jale njala njala kuwa wano myaka jensanfu na kugambia kontinu ya chala ko kecha ina wange ya tambula naji yako mawonga alabye obusuti obwebambale chayina obutipa yoru wajja nagamba ngenda kuyiye chambalo echawuka na koko nebyabazungu nachetanga bachita abokasti abokastinga kambalo obwaberanga bwakachi nawo la bukawunda suti kumba abukopye chayina abukopye chayina kakati onajawuleta nagamba bakongo banaji bayino kwamba teri tayi agobya amasati agemi kone emiwanfu no kugasubula abagaleta abanga kukusanga ngabaga isa Benini, Togo, Kameruni, nebalio kabaga yingiza. Na inga toki nisi wadaku. No kugatu ndagagani. Ayagala Africanization. Veriji ya bukopa yali Afrika. Anti abuchusi zamu. Tatu sungu wanayi. Kakati nebata andiko kwa mbala obusuti obubo nabu kawundo obusati. Mikono mimpi. Na amala nagamba abachiala abu nanjagala. Kwa ambala angoye zeba peyinti ingide mukongo za bitenji. Neba sibane chitambale che bitenji. Olwo. Mobutu ya sala wonti. Yatuka na achizula anti alabi katajia kuteka wenyonja ulo mbula mbua bantu. Mbulila. Bantu bebali no kwefa ako. Tajia kusobola anti bobu nkutende wa masomero. Obusobozo obusente babansi. Ntibo naba some uyo tumutande. Tajia kusobola. Obuji anje. Katinagamba kamba yiye. Na promotinga music. Buli mukonga asobola yimba. Kyali kya bugagga ekyo yali investment yeyo. Kye kimu ku kye yaleeta n'agamba engeri y'okuyambamu abantu bano. Otyo. Kambaleke buli omu abeerenga yeeyiiya. Gye tamufune muyimbe. N'apromoting ennimi bbiri najjawo Olufalansa. Ennimi ssatu. Shiruba, Lingala ne Kiswahili. Abaana ne bayimba Lingala wano. Omujukira Lingala. Lingala mujukira bulungi yoyo ngida nyoyo. Mobutu ya promoting a music na promoting a art abakongo basobola chovola anti bapaintinga nganye bitenji neno ne tubigula. Neno gasizi balungi. Aha, Mobutu ya promoting abasobola okweyigize. Basi gabakonga abo. Okuyimba ne baba yimbi. Kakati che yateekawo namanya abantu bano okubatera wakatale. Tangobe ngoye za abasungu, mwambala za abakongo zoka. Bobu lwasize kasozi ruengula. Era batu kanebye sente. Ne wabiko wanga bakola butter trade. Mpo olugoye nkuwetoke mpaka miungu wemva. Nge sentoro zigude beyi. Mukonga au. Mukongo. Tikongo ya wajitusiza bwatyo. Nga wajitusiza bwatyo. E sente singa zonna yazibanga na Australia Switzerland. Banange. Era ya we yatukira okuvaka omuchiende myaka je chenda wanatu okuvako. Nga billion dollars 5 zonna zibye zili Switzerland. Azijero nage na kula mweli ebibanja. Zoneza ama yaina ebufaransa street nga inako amaka negundi endaje ayina ko aina make Morocco, Morocco. Spain ayina Portugal ina gonna maka ye Mobutu ganezo ezifa mu birombe byonne byamafuta sore sibi amafuta ebyobugagga byonanga atwala butwazi era Mobutu ono yayogerako mu nkaga mwetano nagamba abantu mukisa omusajja atayina asonyo omukulembese nagamba anti no wobobba bako katono wanji toba chinene go wonono ozo kubbe chinene gagwalira muluna kulumu tujja kukwata na yabye chitono wanji era Mobutu yadiranga ngo bubbi nga amanyi abantu bebabbi nga abachusa bulidachika okuva mu nkaga mweta no yawambira okutuka mu kyenda rishafo okutuka mu kyenda yakola rishafo nkaga wanji nga kumpi buli mwaka gumwa abachusa emirundi ebiri wobo biemu wano kakuze wali era ba minista be batuka ne bachigumira we babanga bane bakole muvuyo nga Mobutu akutwala ne bakutochi alinga wamalo kutochi alinga nafayo na kuwe chifo akumale ko busungu na yengo yiz bwatu Mobutu be yakola kati obubbi ne bubera kati abantu Mobubbi Mobubbi kati na abantu okusobola okuba okugondera Mobutu yalinga ine nkola nyinji ba dictator bakose nkola nyinji ezete abantu bagone aso abato chalinga agula favor Mobutu sentezo naza gweranga mukugula bo opponent be
Naba wakasente olwokuta akendeseza ako alabya manga gamuvumiride nnyo naba antu bamwegeseza munnyo mutemula nakendeza kuta kati agula bagule nayongereza ake ekyokwagala bakazi baabwe sokolindeko okubaganza kubagala bwagaza okubaganza ekyo nacho kirabo yakibagatira yakikozesa ngo kubafugirako nkuwa wa minisa nkusonywe buno mukazi wogwenjagala Mobutu bwe yali oyo ngani akirizeni ngatobikirizo lyote kakati nkuviride kawo nkuziza ku ngoye tumaze okukiziganya kyengoye abachala abekomeza engoye azitaddewo zonna ze muyina okwambala ne Mobutu nakyusa ne Mobutu yenyini nakyusiza ddala nalyo kate tandika okwedizayininga nga ku mutwe ateekako nkofiira ya ddiba lyango oyo ye Mobutu akanga kanga diba lyango nakwata omuggo esebo nga gonna baguwunda waggulu eno gyakwata ne bateekako emitwe gyakamunya ebiri esayidi omuggo ogwo gwatiisa abakongo ng'amanyi mwemuli eddogo lya Mobutu era ne babagamba nti gwe omuntu wa bulijjo Bobu n'ogukwatako tosobola yadde oguggya mu kifo okuzitowa kuguzitowa naye nga atambula nagwo atambula nagwo ngati balaba guwewuka naye nga gwe wa bulijjo titosobola gu gusitula mu kifo ulire ntisa jasa nebati ya Mobutu Mobutu naatekawo kye bayita personality count ba dictator bakosa ne babeeranga babasinza businza abantu eyo yengeri yemu yes okuvira da okugezanja kuwakonga Sumanguru yali wagana empire Sumanguru yatuuka okufa abantu ne bajja bakakasoba data ine emitwe musanvu bali bamanya ine emitwe musanvu nga kye babagamba Pasona. Ngabote mamulaba ngatambula tambula mbali. O mulaba na enti no jebu wa musange uwa chuka. Abela na emitwe musanvu. Vuliro kanga. Yes. Obwaka bako obusinga obona bwako sanga nyo kutisa abantu. Ne baba sinza businza. Ekole ya waliyo ugolio empire. Na ye kabaka wayo bali bamuyita yo muganso munu. Baba gamba ngambu ye yebaka afuruta amaso agakanudega. Ngana ya afuruta. Akanuderisho ngana yafuruta nengo tulo tumutobusa afuruta ngana ya maso gala bagati alimu matasejere kumutemula kati ebyo nababikosa kati ne Mobutu yabikozesa wano personality count ya jikolatia mukonga abantu batukanga Mobutu basinza musinze okugeza nti mu myaka jenkaga mu musamo Mobutu yankaga mukaga yajawo Christmas Naji Kongo yawera Christmas. Yajiwera Christmas, najija mu December najiza mu gwo mukaga. Niyo musajja tenga yabagenda wala nyo. Kunjo tya Christmas mu Christmas mu December najiza mu. Mobutu ya okuva ku Christio lye yamuyiganye nyo kusomero. Na mutwala mu majena amubonereza nyo. Mobutu yachawa kasoli. Yachawa ekelezia. Era ne mukuwasa ku mukuwasa embaga yagane empeta. Yakola atya? Ah ye yatwala butwazi mukazi we. Ate yali muna kujali achali mu Mita Academy. Ngataina na sente ya sobola kureti ya sode muyo kaje ya gabula abantu. Kugali sepisone binyogo gate byawera. Te byawera ne byokulya te kwali. Kureti kamubye byali ebinyogo bye byaliwo. Na ye yawala na nyo ba priest kati na wala na ne dini. Kati we yagenda ke China na asanga ba China ngabo bali kugundi Buddhism. Te bakiza nyo mu Christianity na chinali okadanga afuse. Na alyo kagamba ati kale. Kati. Catholic Church. Njagalo kuvana kati. Papa nkoye bifananye bya Papa John Paul mubuli kisenge kyonna ne mu masomero lawe fananye bya Papa John Paul na misalaba abantu bali manya disevi ya wawe Mobutu njagala bya Mobutu wanji ebya Papa si kya byaga ebya mtu kuvune babi wanulayo tobi wanulayo we yitachi ebya Mobutu ne biddayo ne byambuka waguru ba priest njagala amasati bambale masati galiko mitwe gya Mobutu eranga bakubye bitenji biri ke mitwe gya Mobutu soko lindeko mwekereziya wo mukama Bwona na angalika ni chachi, kakati neche unisa, Kongo. Ne mu Afrika munu ili guange ni singa wa katuli cha abanji. Na ye Mobutu ya bachumia. Ikirizi ya ngangu mungu. Na amala na avawo na agamba angobiyo kusomese dini masomero. Tacha ya gala. Era na abana na alagira buliwe batandiko okusoma kumacha. Edachi kakumi na tano. Baina kuzuwa yo kusinza Mobutu. Ndawe mkuba asembo. Nga baba kunganya abana. Nebatandika okuzina nga we bali sayiti nga risayiti nkwe kuddamu ekintu nga bola we tuddamu nti sala ya mukama waffe nga bali sayiti nga one party one country one father Mobutu edakika 15 omusomesa nawo ino kuimba woto yimba komera patonsi bakonsibe
Ruampaka. Pate ya Mobutu. Jela kugambia ya gundi, Revolutionary People's Movement. Yatuko kujifula nga n'omwana azaalibwa aba mu pate. Agenda okuzaalibwa ati nga pate ajirina. Nga akana kayonka pate. Kagenda okufuluma yo bwe kati. Bajeka kaliro wako. Nga akana kanachibina. Kanachibina. Omwana oluzaalibwa ayagala manya ga kikongo. Womu were liye chisomi gwenda pasta wani no mubatiza. Miaka etano. Mukomera. Kutuma mwana linya. Era wano Mobutu mu mwaka gwa nsanvu mugumu. Mobutu yajja n'atama yagamba kati. Nchusiza egwange libadde lya Congo. Abeja mubali leka bali ita Republic of Congo. Otyo. Seche ya gali nya lya Congo lya bazungu. Ale sechi. Njagala Zaire. Congo nechuka nefuka Zaire. Zaire chivolo mumuga gwe bayita Nzere, Rivanzere. Bo bagamba lye linya lyabwe ly'obutonde. Ali jeyo afude Zaire. Ne River Congo najituma Zaire. Mpulira. Nadira ebibuga byonna bitwadde tumi myako Leopard Ville ye Kinshasa. Najituma Kinshasa. Tachagala bya ba Belgium. Leopard ya mugobyemu. Mugobyemu. Sitanu Revire najituma Lubumbashi. No, Elizabeth Ville Lubumbashi. Sitanu Revire Kisangani. Nacho samanya. Awadde Makongo. Namala we tutuka mu nsanfu mwe bini naga kakati na wano nsusewo. Buli Mukongo chuse erinya. Sagala koli ya dini. Lidyalu acha tukatukaka. Kakati yagambo oba muwakana nasoka chusa agage. Yalesa amajja. Nze Joseph Desire Mobutu. Joseph tacha yagalako. Desire tacha yagalako. Naja yetuma Mobutu seseseko kuku. Ngubendi wazabanga. Amanya agonga wogaza mulwabo lulingala luchi. Amakuru gali na amakuru. Oja kunyamba no tunyonyola abantu byali bya rusungu. Ndiyaganti ngayamanya ugavamu erinya. The all powerful warrior. Ajudo buyinza amanyi nobuzira. Because of his endurance and inflexible will to win. Because of his endurance and inflexible will to win, conquers battle after battle and leaves behind fire and leaves fire in his wake. Nti omulwanyi owamanyi nga olwokuba nti no okugumikiriza kwe n'obutakyukakyuka mu kwagala okuwangula. Okwefuulafuula. Awangula lutalo ku lutalo oba awamba luwamba ku luwamba. Fronti ku fronti. N'aleka emabega ensasi z'omuliro nga gujja gumansuka guti. Ye Mobutu saseseko. Yali abbye ku muntu etegerekeka nga yavuze ijjajja wano. Tayina yakuba muyaye buyaye. Olonda nga amasongo yetumye na Field Marshal. Aliwa yabujja wa. Mobutu saseseko. We yaddanga ku majego omutaka yali ago kutaka nga Field Marshal. Bwe yaddanga ku mazzi nga Admiro kyekitiibwa majegeera kyeimu ku byamaanyi. Ejeri oku mazzi nga wa Admiro. Wano kutaka Field Marshal no. Aba komandinga bajiita Sheta namba. Sheta erwaniranga ku continent namba. Sobo yo musajja yewadde. Talwana bakone. Tinga semazinga wa Afrika. Nga adumira semazinga wa Afrika yaba adumira Sheta yaba Field Marshal. Omusajja agewadde. Wanji. Oyo ye Mobutu. Takubanga ko wadde mujje ku malibe ya londi mwa. Yali mugezi kutiisa. Nenge chaga nti bunduchi. So kakati Mobutu wa maza chusiza amanya. Kati Bobu tandiko gano chusa yolekeke ya Bobu. Atengo mkuru wa chusiza. Chovola babonawe ba chusiza wo. Na papa wemba. Baulira nyo. Jeno difao. Kanda bongo maani. Amazima. Bonane waga chusa amanya. Pepekale. Pepekale. Gona manya. Ye Mobutu oyo. Kakati Mobutu amazo kuchusa chuse vyo vyo na. Mobutu n'alyoka atandika. Nkudirayo bulungi ku Catholic Church. Ekelezia. Amazebi Christmas abigobya. Namala n'atandika n'agamba aba Protestanti. Nafatu wala ampye. Aba wala ampye. Aba Church of Uganda. Anti. Yagenda n'agenda kusoka yagenda gundi yali Christmas. Otyo. N'agenda mu Church okusaba bulungi. Ngakulaga n'asaba mu Catholic nnyo. Adda ye waabwe gy'azaalibwa. Egabido la yiti era tujja kwogera woko. Nawo njagala wo nyaawo. N'addayo n'afukamira n'asa. Kakati mu kusaba. Otyo. Labe yali gundi Cardinal Joseph Cardinal Mulala.
Najia gamba anti abali mu government ya kakundi kabwe begagawaza nge abantu beyaguza lujjo gane Mobutu aliyo omwo tebali yali tamulabye nti ali kutifo cha mwali na olokuwa munadini amanyinti no Mobutu ndoza jakwatibwa mwaka Mobutu yaga bakasukawo Mobutu yagana Mobutu olwachi ulira nalyo kabakira na gamba hekerezia teri kuda kugamba tino salvation through Jesus Christ. Hey. Salvation through Mobutu Sese Seko. Ah, ah. Teba wakanya akobo buli chimba miramu mizi. Komera. Kutemula. Kufa. Salvation through Mobutu Sese Seko. Oh, brokozi. Ne kurisimansa nyimba za Christmas nebasi chuse wali Jesus Christ muteke wa Mobutu. Wanji. Omanjo mnyimba wa Christmas. Hey, when the child was born. Buchi buchi. Oteka when Mobutu was born. Kale sari biimbie. Ngandiye Kongo nze. Eyo ye Kongo. Eyo ye Mobutu. Ye Mobutu. Atulaba omulungi tetujja kusuka wano. Kakati awo ye Mobutu. Bwe tunadda mukuruka soze era tujja kutandikira kwa. Tujja kutandikira awo. Mobutu nkulage katene che yakola kechi mwe kyali ekyentisa. Okutegeka ebikonde ebyasinga okuba ebyekyasa. Atena asanyu sense. Awo tujoge na masoka awo. Musule bulungi. Mwera ba.